okubanga ndi emotional nnyo. Ebigambo we nalitadde ebingi ate nkaaba nnyo. Mutandise n'okuntuma erinnya ly'omukaabi. Naye ate sina wajja kyewala kubanga byempiseemu okutuuka wendi bibadde bingi. Okubanga ntuuse wano we tutudde terubadde lugendo lutono. Nga omanyi emirimu gyonna egiri eyo ti gyonna gibeeramu okusoomooza n'okuyimba bwe kuli. Nakuyingira ndi mwana muto naye kati nkuzeemu siri mukulu nnyo naye kabi. Nja kusooka bebaze mwenna bannamawulire abali wano olwaleero. Mwebale nnyo oposhinga kontenti wa Carol. Nsiimira ddala. Nyinza okuba siina ssente za bbawa mwenna naye ate nsiima nnyo bye munkoledde oba bye munkolera. Nja kusooka era neebaze basaponsers bange abazze on board. Ne mwajja ku konsati yange ne mugamba Carol tugenda kutambula naawe. Mwebale nnyo kunzikiririzaamu. Nja kuzzaaka Team Carol Nantongo. Mwebale nnyo kupushinga music wange. Mwebale nnyo butakoowa kubanga n'okupushinga omuyimbi gw'otayogera naye buli lunaku si kyangu. Mbasiima nnyo kyonna kimungattako. Ngenda kuzzaako bayimbi bannange. Bayimbi bannange abali wano olwaleero mulimu ebiti bibiri. Ngenda sooka famire yange gye ngenda osembyayo naye mikwano gyange abali wano mwebale nnyo okubeera wano. Mwebale nnyo okubeera wano kubanga buli muyimbi ali awo oba wano tulina connections ez'enjawulo. Twogera bingi nabo abampabula bangi. Green Daddy tubeera ffenna twogera bingi ebyokukaaba mu nsonyiwe ekyo kintu kyange ntambula nakyo mu nsonyi. Green Daddy muganda wange twaddira gumula yangamba Carol nze ngenda kutambula naawe kubanga tutambudde ffenna naye twesanga nnyo mubuvuleye dda ne tutambudde naye paka leero yangamba ngenda kugula tebo ku shoyo. Oba ntya oba ntya ate ne mukyala we nina agamba kyekimu agamba ogenda kutujjamu tebo bbiri n'akigumiza ate nga muyimbi munnange kubanga oba tuli muyimbi tosobola mumanya bye tuyitamu. Esente ozikuŋŋaanya ku stage si kyangu ate abayimbi b'e Uganda tuzifuna kuki okusinga ku stage. Bwe ntunuulira Morgan kwegamba bingi byensobola okwogera ku bonna. Tuli naye mu rehearsals omusajja oyo akeera ssaawa 2 ng'ali walize nga sinnatuuka ava wala naye aŋŋamba Carol namugamba twogere ku bya ssente. Aŋŋamba ebya ssente tolina zojja kumpa Carol naye oli muntu wange. Bya ssente bizze ebbali tusooke tukole omulimu. Chosen mbadde naye kuva dda we namumeetingira kubanga Chosen yakolako ne Judas edda naye muntu omulungi gyendi ampabula wano na wali tubeera naye ku gym so yo blood wange nnyo. Chosen
gondalula nnyo nzimisa amazina naye nkwagala nnyo mwebale kumuwagira abatulabako ba she's talented mwagala nnyo kuba ayimba nnyo ate kino tugenda kikuba mpaka wa chosen blood no chosen Becky because chosen blood mumazi kakati n'abantu benjagala okwogerako muzikirize mbogereko omukyala oyo gwe bayita Winnie Sokoli Mukema omukyala oyo ku byendifuna byonna I don't care about makeup. I'm sorry. Omwana oyo nze wano wendi today lwa mwana oyo ffenna twali bayimbi mu bandi naye okumiitinga bano bonna yali mwana ono naye kati nvuga emmotoka emusinga naye kubanga ye singa siye nzijukira nga mutawaanya nga nkubira essimu kalwa jangu Golden Band nawe nze saagala byakuyimba n'atakoba nankubira paka wenajja naye kati nze ndi eno ye nebyokuyimba takyabiriko naye tukyali ffenna kubanga njagala bwe ndifuna eziwera mbeeko kimukolera eni webale nnyo sigenda kwerabira ku buli eki enakuzaako saidi endi bangi because bona abali eyo nina story nabo mwana nsonyiwa okubanga nkaba kubanga nina connections z'amaanyi nabo mama wange ati Jini Nakachwa oyo yanjagala okuva weyandaba ku Battle Valley Theatre oyampita muwala we n'ennyumba ewaka yazimba n'ateekawo ekisenge kino kya Kalo era bwe ngenda agamba muve mu kisenge kya Kalo buli wenaabanga bwe nali sirina ssente za mmere zangoye oyo aleeta obugoye okuva mu Amerika naye nga yakabuleeta asooka agamba Kalo nja kwambala kano so mama wange nsiima nnyo kine kakati tonvangamu ku saidi eno ngenda kusooka njogere ku mwami oyo sebo mbadde nsaba omukeko katono nsonyiwa okuyimiriza omwami oyo ebyaddala simumanyiiko bingi nnyo naye omwami oyo yajja nga wulidde konsati yange nti batugitadde leti tugitadde n'agamba Judas nti oyo mwannyinaze ngenda kukola buli kisoboka paka nga konsati eno ewedde omwami oyo yakubye t-shirt ziringa 100 si ku ssente zaffe wabula zize ankoledde ebipande ankoledde board zetutimbye buli wamu ku ssente ze nga tetukomyewo okwo bino byonna byemulaba wano newabweru n'ebyokunywa byemugenda okunywako omusajja oyo siina bingi byemumanyiko naye nja kwebaza tiweebale nnyo ssebo weebalire ddala oba oliawo singa tobaddeewo n'alibiiseemu nti Abbas designer wange bino sijja kufuna wala wenja byogerera mbadde nkwebaza ssebo weebale nnyo nenzira nga sirina ssente n'onkolera engoye tokowangako weebale nnyo I appreciate you so much kakati wano ewaddako munansonyiwa sisobola kwogera nga ndi waggulu
basibo ne banyamba abaana bawano. Karo Nantongo kyendi leero agiketi yanfuna ndi mwana muto ddala nga bingi bisimanyi namutawaanya ne bamulopera kino ne bamulopera kiri kubanga bwe tuba abato bingi bitusobya nga tetumanyi bingi byetukola nga tetumanyi naye Agi teyangobaako ntambudde naye paka leero bingi bamugambe nannenyanga omwana naye tangambangako nti omwana oyo anviire naye nga teyanzaala nti taata wange wa musaayi naye yanzaala okuva lwe yandaba. Agi simanyi byonna kino kyendi kubanga ggwe okunzikiririzaamu kati awo ntuusiza ntudde n'abanene wano kubanga ggwe weebale nnyo ssebo weebalire ddala n'endwala nodduukirira nga sirina kyakulya nodduukirira neyanzekese. Maama wange ono Catherine Kusaasira Maama Kabina akokokako weebale nnyo okubeera maama gyendi. Nasolanga wuwo nga sinafuna nnyumba naye nkwebaza nti obadde otonjagingangako bingi byogerweyo maama aba amanyi omwana we era ne bwensobya nkomaona ngamba Karo era nkubira nejoya nkubira ngamba Karo waliwo kyendabye naye kolabati nebati so yo maama weebale nnyo kubeerawo weebale nnyo kunjagala ne Mzee Serugga ate oyo ye naye taata mulala era mwagala nnyo baba yawe ng'ekamwokya bamuyita nze naaba kojja wange kubanga wambogo. Weebale nnyo taata opportunity gyewampa okuyimba naawe kuba oluyimba luwampa lwakyusa kinene mu kariya yange era ndi kusiima obulamu bwange bwonna. Weebale nnyo nakuba wano olwaleero Momo Sweet Mole weebale nnyo wabula nkutawaanya ono ye naye luba lugoye ng'alulabye nti terunyumye ajja kukuba essimu nange mwana wange oyokya wano terezaamu Karo wano okyamye waki oyogera ebyo tobyogera ebyo bireke. Era nze bwe nkola interview yonna mba nina essimu gye nninze oba leero njogedde biki mba nninzemu mankubira nga Karo wakoze kyaki. Weebale nnyo kumpabula weebale nnyo butankoowa nja kulandagga nnyo. My daughter Mary Bata, thank you so much. Weebale nnyo kubeera wano oyampita maama.